Edward Boji wa miaka 32 nga mutuuze w'ekazo mu ggombolola y'e Nabweru mu disitulikiti y'e Wakiso. Ono yafuna ddiguli eyookubiri kiyite Master's Degree mu busomesa kyokka bwe yanoonya emirimu ne gy'obula n'asalawo okutunda ebikajjo ku nguudo ng'omulimu agukoze okumala ebbanga kati lya myaka 4. Boji nga tumusanze kirweka ku Kamuli Road yatundira ebikajjo agambye nti ddiguli ye eyasooka yagifuna mu busomesa ku University e Makerere mu mwaka gwa 2013 kyokka bwe yalaba nga muganda we bamukoledde akabaga olw'okuba yasoma nnyo naye n'asalawo okuddayo okusoma ddiguli eyookubiri n'agimala nga bw'atunda ebikajjo. Ne mbagamba mukolere naye graduation party ne bambuuza okukolera graduation party n'okuddayo soma tukolere ki. Nage naye n'asalawo ki kuddayo okusoma ne nzirayo ne ntandika okusoma nga nakamala okutikkirwa. 2013 n'entandika 2014 ne njisoma masters eyo. Agamye nti olwamala okumutikkira mu mwaka gwa 2022 yatandika okunoonya emirimu kyokka okuva lwe yatandika okuginoonya atuuse buli wamu omuli n'ebitongole ebyenjawulo kyokka tewali n'omu yali amuyise. Buli kimu tukikoze okulanga tufuna ki emirimu n'emirimu gikoze eki giganye buli w'okuba omuntu eteri akola ki teri ayamba konzi owaayi kangende neeyiiya emyaka gikola ki gingendako. Agamba nti bwe yanoonya emirimu n'obwoyo okutuuka okumuggwa ku ntumbwe yasalawo okutandika okutunda ebikajjo ku nguudo okufuna ekyokulya okubeezaawo obulamu kubanga embeera yali emuyitiriddeko. Nenzijukira mbu wali kujjakana batundawo ebiki ebikajjo ngamba ebikajjo bino sobola obbigina n'embitunda nefuna ekyokulya. Tageti yange yali yakunoonya kyakola ki kyakulya kubaawo kuba nali nswala ate bampeeredde ddiguli bbiri emirimu gibuze. Ebikajjo abijja kawempe n'abitundira ekireka ng'okubitundira ekireka kwewala ba kesisi okumutawanya. Engamba ekireka teriwa teri mu Kampala engaka ngende ekireka nentandika ebikajjo ebyo. Mubiri 2017 January November. Agamba nti olunaku asuubula ebikajjo bya 5,000 n'afunako 3,000 ng'amagoba ng'ekikajjo ekiramba kitunda wakati w'2 n'3 saako n'ebyo byatemyetemye byatunda ebitaano. Ebikajjo tutandikira ku bitaano tutema okuva ku bitaano mpaka nga ku 14. Olunaku oyinza okukolayo 3,000 n'omaliriza olina okulyako emotoka weesule eno osasulawo ate nawe transport yakuzaayo wa ebwayise bwayise kazo nsula bwayise nkolera kireka. Okono era agamba nti wadde atunda bikajjo alina okusoomoozebwa olw'entambula emujja ekawempe okubituusa ekireka n'abo abaagala okubawula. Transport muzibu nnyo kuba omuntu akolera ebwayise n'ekawempe ogwo omutwala aba agukozesa kukola ki kugula nganda ya bikajjo n'ayongera mu ki mu kapito. Boji agamye nti wadde ng'afuna okusoomooza kyokka aliko ebirungi byafunye ng'asobodde okugula embuzi ssaako n'ente ziri mu kyalo ewa kitaawe ekijja bijjo mu kiseera kino gy'azirabirira. Mukama yatuyamba twafunayo tugula ku buzi ne tubuweerezebwa ewaka mu kyalo n'obukoko bitwakajjamu bye tuyinza okwogeramukko. Agamye nti wadde tannafuna mulimu we yasomerera alina essuubi nti alituuka ku lyengedde. Essuubi ddyo nkyali lina kuba ne Kabaka akugamba toggwangamu ki toggwangamu ssuubi ekyo nange kye ntambulirako. Agamba nti ekisinga okumuluma kwe kugenda okusaba omulimu omuli ne mu masomero abakulu ne bamutegeeza nti alina ebitabo bingi nnyo. Nange neera nawulirako nti yasoma ne ddiguli agirina obanga tokimanyi tosobola kitegeera. David Tamale yakusakira eggulire lino ku lwa Bukedde TV.